Olwa drone za Museveni ezeyongedde okuwamba BannaUganda buli lukya ate waliwo abasitukiddemu ne batandika okwekalakaasa n'ebipande ebiraga obutali bumativu ate mwattu ku kiwamba abantu ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Essaawa zino mwattu oli ku mukutu ogwa PROJOURN Media era nagamba video osooka nga gilikinga then nojiwuliriza paka lwegwayo awo mwattu ate n'okomentinga endowooza yo. Ensonga ziba zamawulire naye nga bulijjo Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Oman tubagamba moli big nyo mwebali kubanga te mwekumira kumukutu. Gwatena subscribinga chikole mubwangune mbiro onyigena kadetsobolo kubanga te tweyongerayo. Yes, amawulire weekend ogona agabadde mu media ge mawulire agokubanti banji baze bawambibwa naddala abantu abali kuludda oluvuganya government. Twalaba omukyala manyiddwa nga Tracy Bobby Holiki yawambibwa bubi nnyo to an extent nti bamubuzaawo okumala wiiki emu n'ennaku ezigwamu nga famire ye temanyi gyeri. Oluvannyuma ne bamukukusa mpaka mu kkooti gye bamusingisa emisango omuwala ono ne bamusindika e Luzira. Twalaba omukulu amanyiddwa nga Motive Kasaga munnamawulire naye bamukima bubi nnyo oluvannyuma lw'okuba nti y'omu kubasanyukira ekyali kigenda maaso ku mukutu gwe ogwa Twitter ne Facebook ekigambibwa okuba nti Genosali Musale yali akutuse n'agwa wali n'afa. Ate omulala waliwo banji we bazze bawamba tulabye ne munnamawulire owa BBS Telefina naye mwattu bamutima bubi nnyo ne bamutwala. Waliwo n'omulenzi akwesa Twitter omu gwe basanga ku dduuka lye byonna bibaddewo mabega kaawo katono naye n'awambibwa. Naye waliwo abavubuka ate abeeka wempe oba giyite Kawempe North etwala omukulu essaawa zino ali mu komera Segirinya Muhammadi mwattu ate boba golokose n'ebipande nga bakulembeddwamu kansala waabwe amanyiddwa nga Den City. Mwattu ne boolekera nga batambula nga balumba paalamenti bagezeeko okulaga obutali bumativu bwabwe olwa drone ezagolokose okuwamba abaana bannankyukakyuka. Era mu mbeera eyo bano bakyekalakaasiza ddala naye poliisi egezaako ate obbasalako obbalemesa wekwatako n'abamu naye nga bo bamanyi ki ekyabatute. Bagezaako kubanga ate baagala otuuka ku paalamenti balage obutali bumativu bwabwe ku nsonga y'okuwamba bannayuganda essaawa zino. Naye nga ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga, mwattu era osubscribinge wano ku PROJOURN Media.